Webale kubeera nga olaba Jaminat UG. Munnange, ntandise wali n'akatambi k'omuyimbi King Saha. Jjukira nti omwana mulenzi ono abadde nga ali nnyo wali emitala w'amayanja ng'atalaaga. Kaakati wali ate Kings Empire wali wonna ate n'ebeera nga emuyimbidde akayimba ka Happy Birthday. Jjukira nti nno nga bwe nkugambye nti mwana mulenzi ono abadde nga tafuna budde bambi ate kushiiringamuko wali ne Kings Empire okubeera nga ate bacelebratinga wali amazaalibwa g'omwana mulenzi ono King Saha. Ŋŋenda sooka nkuweko katambi kano katono nnyo ate mmale nkomewo. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kingy. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Happy birthday to you. We love you. Ng'ate nga nkuziza akatambi ke nkuleetedde, ke nkutte akookubiri, ke k'omwana mulenzi wali Lili Pazo. Amasannyalaze gannyuse wali ku TikTok. Muganda wange gwe alaba Jaminat UG, mwana mulenzi atabukidde wali Humalu Kiseka. Bannange, bibadde ate birala nnyo. Muganda wange gwe alaba Jaminat UG, jjukira nti nno era nga bw'owulira information nga bw'etambula wakati w'omwana mulenzi ono Lili Pazo ne Umaru Kiseka wali wonna, ate muganda wange gwe alaba Jaminat UG, ngenda sooka nkuweko katambi kano katono nnyo, ate ngenda kubeera nga nkomawo mu maaso awo. Kuwagira birimu birimu level. Muganda wange, nze sigenda kuleekaana nga gwe bw'oleekaana. Oli low to me, bro. Bw'obanga oyagala okumanya nti ndi wakabi mweno Uganda, komawo, komawo nkulageko nti lunabe kabambo, nti lunabo kabambo nnyo, nti kabambo nnyo, yabamba nnyo. Kati mweno Uganda nti nvuga n'emmotoka etalina namba, gwe jangu ogivuge. Ate abasirikale ne bandaba ne baseka ne baŋŋamba, "Owenkudi, jangu tukube selfie." Tewamulaba afande najjemba jjo ng'ayimba nti lunabwe kabambo nnyo, ngivuga nga sirina na permit. Okakase nti lunabwe kabamba nnyo, nti yabamba nnyo. Gwe bwobanga oyagala okukakasa, komawo, komawo tuwuliremu. Ntuuka ku airport, mpisaawo byotayisaawo. Igwe, igwe, gwe, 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 gwe kiyenje gwe. Ntuuka ku airport y'Entebe, mpisaawo byotayisaawo. Mbiyisaawo, mbiyisaawo byotayisaawo neŋŋenda. Kati kyekyo ekitwawula. Manya level yo, omanye bwonaasobola ne bwotaasobole. Lunabe birala muleke, muleke, tojja musobola kubanga muyayemu. Omuyaye tebamuwa. Lunabe muyayemu ate tasirika. Omanye omuntu gwoyinza okuwangula ng'asirika. Lunabe muyayemu ate talina kyakufiirwa, ate musiru. Musirusiru, talina magezi. Kakati yoyo lunabe briefly.